Singa wa logins zange oziteke mu simu yo eno essimu yange erina okukamiikirira kati alina okubba era okubanga ali musaakozo wabanga akubbako akawunti kitegeeza nti kompyuta zobadde okozesa omaze okukola ekyomwamiro kya gavumenti you have to sign up every time omaze okukozesa then olikuwa bagenda signinga in ne gadget empya era ejja kufuna notification egamba nti who try to sign in or is it you trying to sign in? Era wanga si ekwe ojja kukola ki ojja kugaana so kati ekyo nakyo bwekikuseeyo step eyokubiri eyo ekuyambako okubeera nga ogaana omuntu ayingira mu akaunti era okiraba. I think I saw you in this video. Ekyo naye ekikoma nnyo. I think I saw you in this video. Kati gwe bw'onyiga ku link eyo automatically omaze okusalendalinga logins zo eri omuntu oli ng'asobola okukola ki okuaccessinga account yo so kati ebyo byonna bimalawo ote tuyita amanya zaidi moshi watoto naambola kugesifanya program sibula kumacha ate ndi mwanamawulire yagasoma lusitera okugamba nti tweyitaba online bloggers naye ekigambo kyo kyakituwaliramu okutandika kyano ebiseera ebisinga tekyetaaga kintu kinene nnyo twakatulira wano nekino kyeri kukola nakyo content openga ku kyano okasoba ne email temanyi buli ali wano alina email abasinga Boga mulende gwetuliko tukyali mulende gwakasanduko ka PO Box wa email zino zasiki osanduko gwetwogerera nti oba olina email yo olina channel nga kubanga mpa batangazizza nti bwaba oninga email olina YouTube channel ku email yo ogigulawo munda olwakasonda akabeerako Google Drive, Gmail, waliwo awali akasayiti ka YouTube era ndowooza siringi bw'ogulawo oti ekiseera ekisinga mutera okukozesa nyo Gmail ne YouTube abasinga mukiwulidde kati nakyo kikola ki kirimu akasente bw'ogulawo oti n'okinyigamu ekiseera ekisinga tera okugamba nti create account YouTube channel account bw'okuleetera YouTube channel account nga weetegese bulungi sigamba nti oba togende ku YouTube channel ogenda kukeera mu makya banamizibwewo account naye YouTube channel omanyi kyekola omanye kireezaawo YouTube channel eyo gyeziguddewo oba ogiguddewo olwokuba Saiba alina channel oba Ndugwa alina channel oba Sendege alina channel mu myaka nga etaano egiyise tetwasooka kukkiriza nti YouTube channel eyo gulifuuka omulimu eriffe abamu era ne bazannyo muganda wange Salimono ebiseera ebisinga nalinga ku Facebook okwo nga era Ndugwa nga waligende nti Facebook naye nkolako sente ebiseera ebisinga esente zange zonna ikamu yange yali esinga nga njija ku Facebook nga tulaioseze zijja ku Facebook nangirako kino nteerayo kino esente nezijja nesimanya nti waliwo omukutu ogwa YouTube channel okusobola okukola ki okumpa sente nteekayo kontenti nefunamu akasente nga Saiba buli kaseera nyamba naye wesimenye ku Facebook okwo YouTube ekola sente ano naye nga naye agyali yanyibanyiba okay internet mbadde isa tetu kama
Okay, mbadde nsabazimulireko ku channel yange sebisha yeki mbadde bagamba engeri yatandikamu YouTube channel sayimukana oli ku Facebook okwo kale tukanya okola nasooka kukola online TV wagiyita Rock TV Uganda nga buli ayina ekivuga balina ki wanze ebintu bya broadcasting streaming byonna nakolera okwo oli ekitulagala kola live stream byonna bikolera mu makaseti enfuna n'omukulu n'agamba nti content gwokola eyo ne ku YouTube akola ki akola ate aleta sente ninolaba ebintu bya YouTube bisibitegeera nnyo basubscriber wafuna mutalo ogwo gwe mukutu gwange gwa Central nagatapa akaextra yuki rebrand ngendo kujja maaso awo so akali wakola naye eri wansi eresetwa yuki so nenjula wansi nina okulira okubiri nga tandika kyama ninsooka ngenda ku YouTube kwennyini YouTube nabyo ssomero bisomesa buli kimu oyagala kutandika okuvuga motoka osobola okusomera ku YouTube nengenda ku YouTube ndabe YouTube eno waliwo kyebayita tutorials ezibeera ku YouTube nenteekamu how to start a YouTube channel clip yali yadakiika nga 17 n'olwokuba nti nze njagala kwekezibwaza sooke buno byanyumira mu kusooka ebiringa bimanyi mbuuke ngende wanawasemba manye sente z'omuzijja zivaawa nesooka omusomesa mu maaso naye ng'ebyamakuba erina okusoma mbireseewa makati bwogera ku tutorials ezo noteekamu how-to-start a YouTube channel buli kimu bakikusomesa okulawo otya content managing content how you upload bwanga bakakulawo tebakukkiriza ezebisingawo okulawo oti babagamba nti oli mukyalo relation ya video gyotasuka olina settings endala zogendamu okulabika nti wauploadinga mu relation gyoyagala wali basobola 15 minutes ndimwa dakika 15 nti uploadinga you don't exceed that time naye bw'osoma wali bakulaga education gyogenda okuuploadinga n'okumanya content ki golina okuteekayo omukulu agambe nti akola bintu bya motivation ndowooza nawe wabulawo kyano wasooka okubeera n'evidiyo nga dakiika nga 3 bagamba dakiika 10 zojja okuuploadinga on the first day ebiseera ebisinga tetugenda mu kibiina kusoma mukutu guno gukola mutya n'obwongo obuzaale butuyambako n'okumanya nti ngenda tandika kyano byeteekako bigenda kugasa ki eri society gyengenda okuweereza abasinga tujja ku mulimu guno gwa YouTube nga tuzze ku sikamu sente gundi yangamba yagula akamotoka mu YouTube nange kangende tandika YouTube eyo nga bwe twogedde wano ti olina okutandika n'omuntu asookerwako nti yegwe byogenda okuteeka ku kyano oyagala kutunda feesi yo oyagala kutunda product olina gyolanga oba ina gyopromotinga oba oli musomesa eriraisobozi zeteeka ku YouTube kyano yange abaana bagenda kujja bazirabe bwenjogera ku content ne audience kati zono bwenjogera ku content natunulira nnyo nga bwe twakiwandiika celebrity ki twasooka netutunulira baselebrity bokka nebogenda ku kyamwasa wasooka ojjasanga interview z'abaselebrities bokka naye mu process waliwo kyebayita nti content ajatuka ekiseera nti bwotunulidde oyo ayinza okukoma n'otandika okukyusaamu naye osigala mu layini eyo gyotandikiramu naye n'okyusaamu nti okyasaamu omuntu omututumufu alinawo alina kyeyekoleddewo akikoze atya akwirawo eddakiika 3 zisobozesa omuntu agenda okiraba n'okifunamu n'akasente n'okola ki nofunamu wanotegerera nze ngobererwa abantu 15 mu olusoba enamba esinga okungoberera y'abakyala
nina ebitundu 66 n'obutundu 6 buli 100 abakyala bawulira nenzaako abaami enamba yabwe ekitundu kya ebirowooza kiba kitundu ku bakyala bamugera ebiri obutundu 33 n'obutundu 4 buli 100 obvious oba okiraba nti omwami yena waabeera ebiseera ebisikako nti ekitutukola abakyala batagoberera n'abakyala ojja kwesanga n'abaana abasinga ojja kwesanga nti ku social media kuno kwe tuli enamba ebisinga si kulimba tugoberera nyo abakyala bwe bagimbe muwanike nti enamba ezisinga tugoberera abakyala ate bw'otunuulira mu analytics ze tulina omukyala ekintu kyokoza kiwanyo obudde ne mu comments bw'otunuulira otunuulira nti abakyala lwaki obudde n'abaana bawanya omukyala kyayogedde obudde so tugabana fena tugwayo sayidesayidi lwakuba nti odamu okuteeka posti nga totaddeemu ssente tegenda kutambula lwansonga n'omutimbagano tegwekola eri baliyo abatudde anja ono aziina ajja kuzituwa basirekyali era osanga abantu nga bwe yateekamu ssente ebintu byatandika ddala okwonooneka naye bw'oba oyagala okukikola atogaana wabuzizanga kyoyagala bw'oba oyagala okukikola still ogenda mpedde okuposte gy'oba oteekayo n'osaba bali kifuuke kiramu infact nebwogenda in your Facebook waliwo part ya ads you can create an advert. There is a new thing kati kyebita tulina machine naye ewe right now enkola agenda abantu gye bakozesa ateekako WhatsApp anyigaka icon balinga postinga ne babeera nga abantu bamutukirira direct. That is not charge era tekirina ekyaffectinga visibility yo obuzibu bwakiri kyogenda kuteekamu ssente today nga wezeri you have a budget naye the next 2 or 3 days you don't have a budget ogenda kuteekako sente kome mu mikwano gyo babiri basatulana lwansonga nti ne bali baagala okufuna sente zosasula ebimbuste post they go direct to Facebook era ne kiba kufuna numbers kufuna views lwoba totaddeeyo kubawo bamanyiza nti nze nzina sobola okuteekayo ojja kuzukumalako wiki okugera ekisibiyo basatu oba followers. So simani if you have the money you can go and do it. Omuntu manene ateekamu maama you no longer have it. It's no longer combination. Ekyokubi bw'oba tolina internet personal gadgets n'ogenda mu cafe make sure kyovuddewo sayinze out. Kati ate president nali ngabana naye sayo nti Facebook bw'ezuula nti olina okulimba naye Masaka walina okubeera kuomu olina okulimba disasuspect waliwo ekikyamu bagenda kukwata mwaka wano paka nga nyini omutuufu akoze ki alatise nenyini omutuufu bagenda kuzikuwaliza embeera okuddamu okudibwa because olina okukakasa byo ntibizo nekulaba kyakawuntiyo simanyi omutegekono erina level of security gyeteekawo kebeera empita nti at least njakugamba nti nze wembanga vinga mwakabasiza Syria we upgraded nti nsooka kufuna message and that message is what I punch to get access oba ntegere nti wakati mugenda ku any platform there are security features there is a security button go to it omaleyo bagenda kusaba enamba y'essimu bajja kusaba oba ekiwala nze bwe lwenaba njagala okuteeka okuyingira mu kibanja kino nja kuteeka tutandise tutya era tumazeeko tutya
kulabika nti omulembe guno gw'omutimbagano gonna tuguganyulwamu. Emikutu emirala nawe bagamba tulina ogyeyanisa bulungi. Waliwo omuntu akola kontenti nga yakangaze kontenti wange javuma abantu. Naye kiba nti kontenti avuma abantu naye bamusasulira ssente, basobola okusasula ssente. Nze nvuma obubi bange basobola okusasula ssente, obubi si kirungi. Tandika channel oba ng'oli muvubuka omanyi okukoperatinga bino ebyuma, olaga omuntu neokwata vidiyo edakiika 10 n'oteeka mugamba nti kati nze kino kyenkola ndi DJ nimba ntandika nsobosetinga wano byuma byange ndeeta ku motoka n'okwata obireeta ku motoka n'obituusa ku location n'olaga tubijjako wetuti oli agenda kugoberera ng'omuvubuka kyali agala kumanyi mabikonekitinga batya oli ajja kugoberera alabe bwentuuka ku byuma ebyo oli omuvubuka agamba bakola batya babageragera naye bekukyama na ono bwataliiwo bagamba ati omukozi waffe agenze alina teyakusomerako agenda kujja ayambeko nti byonna tubikola mu society netusoma ku mukutumu ebiseera ebisinga nga owonya netukyala nosanga omuntu nga tandika kyanasoka kubuuza ofunamu otya nze ndiirawa okujja nenjogera mu kyano yo oba olinagamba ntandise kyano ngenda bifunamu ntya bwenzibulawo nti batandika okubiraba sente zibazitandika okujja ekirungi mbaddewo kasanyuma abategeeza nti okulawo kyano emirimu genda gyegoberera okugifunamu tulina kyebayita subscribers. Tulina subscribers. Eno channel erina subscribers balina bano bali 10 bali bano ndowooza olaba akalinya akolasolokalaba songera kalini kaba subscribers awo kali nga wona obuvuga emmotoka ng'olina sipidi gyoyagala gemaati gokolaki goteekamu nti wano wansi kakyali eno kakyali mu sipidi 0 kali mu MTN tonabakawatekagala nti okutandika okutuuka ku kiri kyetugambe okuandika mu YouTube olina byosooka ogifiidinga kyekisookerako basubscriber 1000 beyateekawo emabega kwawo bamontaizinganga ne channel nga ne bali basubscribers 210 ekiri nti obuweereza byezebagala kati bakyusa ku mateeka gano otakitandika leero ojja kujja nga ate batuusizaamu nti ate okutandika okumonitaizinga basubscribers kakaaga bw'obaza basubscribers abo 1000 nga bw'okalabaako kagenda kwambuka kabenetiki nti kati omukuterera obuyise katulina kye bayita watch hours watch time tulina watch time ojja kwetaaga watch time ya ssaawa 14 n'okudda waggulu bw'okoona mu watch time eyo jiga tuweza basubscribers 10 ebiseera ebisinga osobola vidiyo nekola watch time nesooka subscribers tebamontizinga kubanulamuza subscribers ki 10 bw'oweza subscribers olwo 10 ne watch time eyo tulina okuterera okuddako bakulaga nti kati buli kimu kiri sente okubeera nga omontize okubeera patron waki wa YouTube ogwo muterero w'obuyise bw'omala okuyita ate banalizinga mu content goza uploadinga tulina kyebayita copyright ojja kwesanga nti mu vidiyo zobadde okola mubaddemu banyimba z'abantu oba odidde content wasayimo olwokwamwagala n'omuteekeewo mulimu copyright the moment nga ogenda kukwewotana nokontent make sure
that content 100%. You own content 100%. After owning that content, what was the watch time when? Not that no deleting and our content in copyright. The video so. Not that no deleting content. Watch time with Daniel Mandela. What the zero? Papa was the content in a chief. No. So, umetomanya kuchiyamba ezeresina nange ntula wansi nenebuuza abalaba YouTube channel zaffe zino bo baziraba osanga wasayemu views gyeziri osangewo views gyeziri naye nga batulaba bebamu oba akateekagesayemu n'ateekayo katifaetekabigire byomulabe wati nasema ize kwenu nenda gachini kuteka yo ili hata nakimaliza wase dakika 2 na atika yindala necho bawachi matalinga no bimutinga family nzalo tukesera ngana wale tukesera nga sabrodi na yo natika baje kubiyenga de bozo wali wadawa oliwa banyokuza tiwali chipya Linga wayise uyade nakubuza tiri content kitoli kiwaddawo manya kitotandisa okugenda kimaliza ntandise channel kyengenda okuweereza abantu ngenda kusustaininga for how long ngenda kubakakirira ntya kino kimbatandikiddewo omutimbagano gulimu ssente naye enkozesa yaako yesinga okuba eggulu tulaga bantu bawemuddeyo ku mutimbagano ne bakola amaanyi naye nembeerawo nga siwemudde muntu basifunye muntu nenkola ebindi lusubira ngeza okujjamo nga babaizibwanga yawa yandabeko ku mutimbagano nimbe kukitegeere naye sina mulayikidde ku maca nenkola ki nenfuba nenkola naye wakontenti kwekola tosobola okufunamu mutimbagano akate kusina kanji ekyamazima kiri nti national no progressinga mubanga litagala kutelefanya so olwobudde bwina njagadde tuseremu mpolampola bwekyo ekya social media handles zonopanga sapotinga okutuka okutandisa ekyogeddeko engeri gyokufunamu mukyamo gyotandise ekyo kyomukyogedeko waliwo omukyala yabuuzizza nga ntuddeawo ng'abuuza mukulu wange n'abuuza nti baviewers bameka kwentandikira okusasulwa ntandikira ku bameka nti kati awulira kusasula ssente nga bwekugambye wali osobola okukola kyalo nekola views ennyingi ng'ekuwa sente ki ntono nekola views entono nenga wabekita wakitayo wakitayo matalinga oli video yazina atikonamu ajja nebbanga ki nemu analytics ekyo analytics bakulaga video yo ya dakiika 3 nenamba esinga egirabeko dakiika emwemu naye ngaerabizi nyingi bagirabeko kitono awo obuzibu obwanja akasente kaba katono ku views eziwine nyingi webuva oba tegerekeka nti waliwo osobola okuweza views nyingi naye nga tolina ssente naye oli akola vidiyo ya dakiika 5 oba dakiika 3 oli nakulaga nti batere ne bagimalayo alina views 1000 nakola ssente okusinga bwalina views emitwalo mu vidiyo kumpi eno sigeza nti kyowereza abantu banakirawo okumala eddakiika 10 z'obawadde oba bagenda kukonako obukonya gambe bino nabyo nabirabedda ndeke ono ojja tuuka ewuuli nga wadde theory analysis ku kintu ekyo kyennyini ne bamuwa obudde nakimala so abadde abuuza nti views meka youtube teriko views meka bwesasulira ssente
kisinziira okuwangula abantu balaba vidiyo yo nabo tekibagiwadde olwobalaba kimu watubina nekyanoyerabina n'okuzungirako essimu essimu eyo eriko buli app eriko kamera egendako ne microphones ez'essimu bazikola muzimanyi eriko app ekola editing ze video zange ziseereyo zonna zembadde ekola mufimu simu ne pate ekifaananyi zikaba nti namba essimu omwekifaananyi nga n'abakooza tyalabiko baatya kwatita ekifaananyi naye matalinga ey'essimu oyo edit mu your phone buli kimu kikolera bulungi ebisente bisingawo kankoosakasaka nabadde kyolutambula negenda nabadde ngende ensi y'abantu tebakkiriza nnyo kukwasa kamera mu streets zaabwe mu Dubai Abudabi takukkiriza olina okuregisitaringa kumanya kikyogenda okukwata naye okukolako oba okozesa ssimu yeeno abamanyi nti oli muyuya kwejalabya oli mukukola ki okola nekyakemekwa abasirikale balinawo 24/7 bamonitalinga ensi yaabwe babayitako abana bali mu byabo essimu zaabwe kumbe gwokola ki kukola content naye gezo otinga okamera ebitire ku tripod tomanyina gyebava bakubuuza ebibuuzo bakubuuza pamiti bapamiti biza okutukolera eyo oyo otandika okubuuza nemunamawulire wajira ku visitivi zoze kukyala olimukola mirimu gy'amawulire so esimu tukikozesa bulungi netwogerera wala content alo nebiro netwogera bibiri nayo content osongera na bulodi nga byetutadde wano nga byotandikiriddeko so sigenda kugenda wala kulw'ebigambo ebyo ndowooza equality unto white faith, equality, article in reality, freedom for all nationalities. Yeah, I won't see but to see my world was dying. Family, friends, and neighbors to cry. We need to stand together against oppression. That's escape, it's like meditation. We don't know intention. Time for good action. Freedom is nothing but just to be better. Why don't we establish the creator? This life no balance. She the cookie was now yeah, let me take this chance to say no it ever be to get freedom when now party to now kabila mukakula never say oh you katona freedom katina mami sobeke binize bitabuke dashes on around no cooking water and interest. It's unfair to be subject to highness when dreaming life for peace. Freedom. Yeah, I won't see but to see my water when it's dying. Family, friends, and neighbors all crying. Freedom. Wabulira wakuzule. Hey, wanga mtepe na togelete. Chilikwasa na kukesi etune mumaziga bokeke kutikana na kwetuga Uganda, Africa, America, Asia, freedom for all, freedom for all, yeah. Don't hinder me to walk, don't throw me to talk, let me out in the church of me. Freedom, yeah. Because it's a gatola, oh yeah, Mesa, Olugana, Naruteka, Mamadina, Nasiete, Patigana, Masona, Wetima, Jesaweki, Mamasana, freedom, Kati, Yawina, eh, we take up freedom, I'm a Wagakaba, I
bakawa Amasina Madaga Mati Basina. No freedom for speech, no freedom to work, no freedom to education. We expect to take this action. Maulu mihutiri kamutima Eke niyogere desigenda kutuma Katumi kwase Moyo kama Yamani Marisima Freedom, yeah, freedom Freedom, yeah, yeah, yeah. Freedom. Okay, DJ, together. We didn't want to get to a corporate. Bring your command, West William. Don't together, because I know they're here. Bring this as more than I listen. Hey, I'm going to together. That's about together. Together, yeah, I'm together. I'm together. Basta together. Dance for the right. I wonder what you put that. Why to the beat? When you want to okay, you make it our music on Google. Let's make one to go. Sweet Chibana.